Yo Gundam, yo get it! Bobi Wine was a JBR form in the government, 54% years if you are. Do you believe it? I got him in Uganda to raise a camera. It's too fitted into Bobi Wine and Uganda and Ebusoga. I think Uganda and Ebusoga is going to be organized in the Maloku Fuga. Baje events zenga bagamba ebintu bino nga ne struggle yakatandika banange teri muntu yansinga kwagala struggle ze bankuba enkofe eno giraba bakukubira we struggle ono SF suna ko yapa bakukuba kholu mukatona mugulu enkofe eno giraba baje nga batu gamba nti wali oli mu oli mu maji oyo musiri wachi lo chibara mune kakojo mugezi bobi na propaganda kuba bara mune kakojo mugezi bakolya mu 7 ebisayo bali bakolya mu 7 ogiraba ogiraba enkofe SF si bakuba omusajja we SF si yankuba nangamba tubulire plan B jo tugambi nenga plan B njira bakuba mukatona muguru nga plan B je bambuza na bagamba tata nanga tata daba dembe iya nani kana musajja komanda na uira mukukisa nanga mukireke tuizo chitira wano ne bakuba amazima gakatonda muguru katali muntu yafuna nkovu mu struggle Bajo events wenjogera ebintu bino mbyogera siwala na Bobi Wine mbyogera siwala na Museveni kuba bunaba yaye beyiya na nganda nange wenkola chi subscribe to Uganda Byogere tuli nawe I was striking. Kwansi abantu babiri bempe kitiba munsi kabaka na katonda basigadwa nabe bofuzi bonaba fere Museveni Bobi Wine bonaba nonya byabo kato tiraiza kunkanga nga yete lina changamba because bafere nganze eh msaje yaze tulimukwe ya tulimukwe ya ku parliament ne swaga ne tuliyo kakati muna Uganda tereza kamera gwe mvubuka gwe muna Uganda andaba yo Bobi Wine omutufu baje events zenga bagamba ebintu bino nga ne struggle yakatandika banange teri muntu yansinga kwagala struggle ze bankuba enkofe eno giraba bakukubira we struggle ono SF suna ko yapa bakukuba kholu mukatona mugulu enkofe eno giraba baje nga batu gamba nti wali oli mu maji oyo musiri wachi lo chibara mune kakojo mugezi bobi na propaganda kuba bara mune kakojo mugezi bakolya mu 7 ebisayo bali bakolya mu 7 ogiraba ogiraba enkofe we SF si bakuba omusajja we SF si yankuba nangamba tubulire plan B jo tugambi nenga plan B njira mukatona muguru nga plan B je bambuza na bagamba tata nanga tata daba dembe iya nani kana musajja komanda na uira mukukisa nanga mukireke tuizo chitira wano ne bakuba amazima gakatonda muguru katali muntu yafuna nkovu mu struggle Bajo events wenjogera ebintu bino mbyogera siwala na Bobi Wine mbyogera siwala na Museveni kuba bunaba yaye beyiya na nganda nange wenkola chi bweneyiya bwe twali tulingira mu struggle twali tumanyi government egenda kukyuka jukira twali baavu nnyo fe twali nga tufuna sede zetegeka ebivu nabo babitex nenga tulaba emisolo gye tuwa mingi tetulina sede zetofisa ogenda nokola ekivu n'ofuna miliyoni 2.5 n'owa revenue 18% n'owa obulango n'omwamu aba radio ab'ebipande aba drive aba state council police yenyini okukuuma ntugamba katugere tukyekwatiremu tabenga tuleeta gavumenti katugatta n'omudongo munaffe amanye ennaku yaffe ffe kyatuka mu struggle ne babitekisaabo
akwabi textile gira mazima yagala nnyo kwegula ku bantu tadiri yo ngabajjo kwanze ndiyo bonjaga nanjaga batonjaga lati ya chali kwato gena ya bijjo ninga nina ku muluma nnyo nafuna akakisa akaduka yo aduka yo kwange nnaku eri mu struggle so gira bakaka kalamu edo struggle mbadde nkunyira ko mbuza abuzi sibatu nanga mbabi textile tuingire ekintu kino nafu tekeke tafali tabenga tununule gwanga lyaffe nafu twageza tuwanira mulimu kwaffe gwa bivuru atoko kata kubodwa ndo amwe kata kongo muyimbi ajo gamati bajo kati mbasaide ku misoro je bipande kati 18% njijeo banga government ya Museveni cha inokola taina kuwa muntu sente mu sababu bajo naleka no mamilioni 10 oba mu amoto kasi ye solution solution ya government cha inokola kukendeza misoro ku bantu kulaba ngeetekawo ekendeza inflation sawa zino ofuna akakadde kazibo kafuna atakafumo kamangu kitufecho ampuli abulungi kali ebintu government yino tula ne musabiri na amanya ndika kati ngenda kufuna expert mu agriculture kya mukwase sector abavuka mu ruwamba wadde muntu abategera iyo sector musabiri za magezi gembo yandi sigaze chintu echo security jandi badali ingiliza kwa security yefuge gwanga ye andi wadde yefuna minister of security kwanga neka sawa zino ye minister of health ye minister of finance ye minister ye minowo tumuloza ya sala ho kakala mu andi ka proposal ogende mu ministry yo na babo solo kuwa send kam 7 takikiriza eh chichi chito kisinzo kusule gwanga Uganda you believe it I believe it and I understand and I know what I'm talking nanga na wandi ka proposal zenja ulo baba ina kumana kuno nyamukuru zesala ho kakati gira e gwanga le tulimu butunanga tugenda mu mbere Tewagiri chikenda kufiuka. Kwa zinga president ategede, tika nwenchi, angende kuchitisipa ita specialization. Division of labor. According to experience. It's time uweriba na Uganda singa tukie kwa hati. Mga sifo jonga Bobi Wine. Kato Uganda ina kila sibiri ya zaba antu. Walu waba antu waba gado kuteleza struggle yensa wa yawe. Walu naba antu waba gala showbiz. Kati Bobi Wine wa showbiz. Wamuleje kupari ya metengalini obudala. Omusaji na amu buza. Rati waliba kwa yaga. Nadile bitu ya subi vya yugira mfilimbo. Ero ovi. Mbira wakupa malaya rati Yadi nyama daga pali ya mena. Yaka yambo era of V. Omusaji omukuru. Presidential material. Yazimbu ya kusule inganga mwarawe subi vya kore waka. Obongo wa Bobi Wine ngatoo gira mazima. Vaku yine vigo vya gara YouTube channel. Yosima jivi chivi chivi jakocha. Obongo wa Bobi Wine ngatoo gira. Tebuna tuka kufunga gwanga. Atecho kuri omuntu anafuge gwanga. Aina kumanga alikumpi ne Museveni. Kumbantu wa nizo fuge gwanga nzebenda bangaba jo events. Nga kakensa analysis wabi obufuzi. Aina kuba jeno katumba wa mala. Aina kuba jeno mugisha muntu. Aina kuba mama mbaba zi. Oba inakuba CDF. Oba inakuba CDF muhozi. Kwa wana kwekuli presidential material. Teri mulala. Mpuliza teri mulala inza kufuga gwanga kusuku wa sajia wana. Era president miso na gante aleka wani agenda kufuga angaba na sajia. Ekisoka these are the bantu ba gentleman okay katono nyi chiche cha chiche kirago omukule omuntu nti alikepo kiraga omukulemezo yino kubanga olilo yo Bobi Wine talilo yo ati ati talilo yo Bobi Wine wa chief popularity aina hiyo chakwa chita insulting your intelligence omuntu a insulting intelligence ukakala omuntu ajawa na yefula ati munaku muno nenga atakuzanyira kubonga talilo yo mutima gwe ya inspiring abantu aku inspiring sike jina musabi na inspiring abantu Ne katolu wa maya inspiring abantu. Emyaka ya president ya inspiring. Ya inspiring abantu. Tasobola Museveni ye kitufu abantu baamukoa. Ne twali replacement. Ekizibu kya Uganda si Museveni. Ekizibu kya Uganda bakita replacement. Okay. Ne katubere muri yo life. Baba kola interview nange kakensa. Buliza baba kola interview nange. Njaka lokiriza byenko gamba atisagala okusazemu. Ne katubere muri yo life. Ekizibu kya Uganda si president Museveni. Ekizibu kya Uganda ani agenda musikira. Lwaki tutuka kuseri okusikira? Tutuka kuseri okusikira. Tutuka kuseri okusikira. Tutuka kuseri okusikira. Ntu wanabawo muntu aina vision ya Uganda nga Museveni bwabadde. Kwaka ni Museveni omulaba agaggawadde nnyo. Babbye eggwanga lino. Abamulinyanji babbye. Nega tayina gwagamba ko Museveni ensobi gy'akoze genda bekigenda omuleetera obuzibu. Nti abamwetoloddemu n'abagaggawadde nti kyasobola kubasibwa. Takyasobola kubagambako. Naye kennyini abatya. Museveni bafuga mufuge. Kacha ina komandi yeye yedda Museveni nga bomulaba wino kankana ne kati bamunyoma because abawadde liberty abawadde freedom ne babba kaneke nyine akyo kubagaba kubagaga wali noku musinga Museveni mwavu mchidamu kino kakalamu nze nchogedde president Museveni mwavu kusizira ku bantu abamulirani kwa Museveni ye kiroto kya yagala buyinza tayagala sente Museveni ana ava ku bufuzi ojamulanga ino obutebwe ekisozi Nero achitula kabwa akomba ngatali dengu zimu 7 simu liwanguzi okay, reasoni
Nti musabe ntaina chileta za sente hii itaga buyinza. Kugamba tikakala mu musibe mu malemo mu jeyo. Okay, tetuganye. Bobby Wine nsobichi yakoze okuda mu parliament. Wataba mu parliament nti yava ku kati wese tajikola. Waze yo mu parliament nti yali sa malala. Wachi bayita period kakala mu bango yuganika kensa umpango bude mu kunyumira. Bobby Wine yakunamye. Uyu mwana na message yeyo najisika kwatu babiraga bya. Namusindikide message. Wamusindikide. Nemugamba sibo chaguranyu mukasanze kugamba. Nenkola nabadi nafukitanda ngenda kufa. Nemugatogezana furumu yaka mwako ngo lagira abantu ogenda okweka. Yeye ayogedde. Mbuliriza. Bwembanjo gasagara tonsa zimu. Kale yogera bigendo. Nemugamba twaga. Bwembanjo mesa kale yogera bigendo. Nenda njagala tugende kwe. Nde kanjo yogera bigendo. Nengamba Bobby Wine wanobadde okanga kanga jukira Bobby Wine is a business kwa kozi ba Museven is a business mu opposition. Yesu de business ya banne. Nemugamba ogenda gendo okole kila imaxi ulangira okweka lakasa. Buno budde bwetuli mbubi abantu balooza kuduza bana ku masomero. Abantu bamaze mwaka mulamba tebakola bali mu COVID. Abantu babagoba mayumba. Abantu emisolo gye batwala. Kontaina z'abasuubuzi bazitutte. Tuli agenda kudda mu yo dingi dingi dole nga wakagula amadi vehicle. Mbuliriza baajugula ku maroga Bobby Wine raba segiri nyagaba kaunga kasingi bibiri nakula live. Namuna mwina nabaita ne mubaawo. Kali kula ba excitement ya opposition zendi opposition kwanza opposition yo mutufu aliriyo aliko original. Mbuliriza mbuliriza twanti. Kula ba excitement ya opposition Bobby Wine basonde moto kyo natabalaga live. Ona baba kubakana kati yafuka buloga. Nyagala bodda chikatatu Bobby Wine apostinga. Ba ina bulumi kuba ya kati ya kisofu na zibwo. Posta zipostinga ze myaka ebiri zikusa zitaba obulambu abantu. Ne mbuza abuza ne mugamba Bobby. Tolangira kweka nakaso ogenda kuna mamu 7. Kasito muza byo bufuza bako mazi. Mu 7 ngiyagala mulimba limba nokutya mulimbire mu ndongo ya fe. Kwanga mu 7 is the master of violence. Mu 7 kasito muza kubyo ku street. Museveni yaga mumujukire mwabata mumanyi bwe yagenda mu nsiko yasanga yo bapita nkwanga baluta akome kayira manji yabakola yabafula mikwano gye balina omulaba omuboto kati Museveni n'agamba kayira kayira yalumba n'amagye awo ku lubiri ne bamukuba Museveni n'amugamba gavumenti erimu buyinza tebagirumba fa gavumenti erimu buyinza banafuya nafuye mpola mpola ogenda ogonza ngonze kyovuna ng'olutalo lwatwala emyaka etaano Bobby Wine olutalo okujjako Museveni luzibu si wakucyamuka si wa media. Omuntu anajja ku government kakala mutayogera nga Bobby Wine. Omuntu anajja ku government abira action. Omuntu anajja ku government oyina okwesonyiwa amalala genzi. Tosobola kubanga ogenda kujja ku government ng'oli busabala ku Valentine ne Bobby mweya gala mwera gw'omukwano. Nenga gwamba sata wabanaku. Ye mwabagamba nti mpuliriza mpuliriza bulungi. Omunaku asuza nja talina amaanyi gayima gasitukumpemudde ompemuza nawe. Omunaku asuza nja talina amaanyi gajja bwagazi bwa mukwano. Ompulira bulungi. Nga gwakulaba olina Bobby. Muli mukwano. Omunaku talina na school fees atwala abaana ku ssomero nga gwakulamba otambulira mu amadiva yiko ya buwumbi buna. Omunaku omwana we tayisomye olwa bafuddeyo kirudde mu ddwale nga babanje 12 nga gobaga nti nkoze birthday ya bukadde na bukadde kati bambasada waabwe. Bannayuganda baagala omuntu abafaanana kakala abo olabi nebipale ebyo yambadde n'ogenda mu bintu bagamba yokakala mu waffe. Otegera bwoba ambasada waabo abantu yitamu abo benyini kibakola ki naye ngo tojja bakozesa kubanga ti abazungu balaba nti Bobby Wine ayina crowd ne population bamuwa sente kuba Bobby Wine asembayo okumanyanga bamuwadde obuwumbi million 2.5 za dola mpuliriza bulungi byange gwe ino bikakasa nze kanjogere byange bino byange si bya bajo si byakakala si bya Uganda byogere byange bajo mbiinako ibiri nga bamuwadde million 2.5 za dola lewis nagulako ennyumba ekina wattaka lewis nagulako TX. Kakati Bobby Wine obuzibu bwakola singa bwe osaka mu bazungu jangu yambe ku baana abanaku kale balimbelimbe famire ya Kawuma ebenga abaana basoma nze mpeerera abaana ba Kawuma nakyekyo wakajegera ononya babuuzi omwana akamusindikira emitwalo 2.5 ja school fees abaana bayita nabukenya nga basoma bali bulungi abaana babaddaani kyeyune nga bali bulungi sooka oyagazisa abantu zino famire ezikwetolodde kuba Bobby Wine woga matafu na sente bibi abalimba libebazanyira ku mutwe pali amatafu na miliyoni 2 mumeka kwatako miliyoni 5 zokka olabire famire z'abagenzi abantu bajja kwegattako bajja gamba omusajja ono tajja kuwerabe ne werabidde bayasini Kawuma abaakufiira nga gwe walina okufaamu ojjukire bannayuganda abantu abaleekaana obuleekanji gwe logiki mu mutwe gwakola. Nani jukira ebintu bino umanyi lwaki abantu bakutambule nange mulekalo olabye kanfumye yenna because I tell them the truth sina kyeneeguya sebya Museveni sebya Bobby Wine ze ntaso n'omunaku atalina magezi agenda kubandibwa goni otuyiza okwekalakasa sibo sinalabako famire ya Nyanzi kyamanyansi namulaba ku street Dax sinamulaba ku street Mick Wine sinamulaba ku street Bobby Wine oyinto oliyo ku street sabo fe tugende tufe
Omanya bana ibaka. Kati ya ise wejo. Agira mu parliament. Yezi de muchimotoka cheskaredi. Ngaubira ku bantu mchivuga. Ngaubira baruwa. Ogambye kwekala kasa tebe kala kasa mu motoka kakala mu jako ku buluyi. Tugena mu demonstration kuja ko dikite. Nete yagane kwekala kasa kwa namu. Tugena mu kale kwa dembe. Kati ya mafuge mu motoka na pichipichi ya badategeza. Is a karaoke boy, you know what about you? Okay, or is that a little bit of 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 Besigye ajanja wo mukulu ngalabe ntebe wo Bobby Wine taloza nakuvomi bwa ntebe. Ampu ya bulungi zina kugamba Bobby Wine salemu salasu ro mukubira saluti. Kula ikwezo ni weli yao. Toma inta mwanga ga Afrika majige gagafuga. Nyo baluli yao. Zina mwe kala kasa mutia. Kakala mwe shaja jo we bugerere chitimbo. Namuga tugende ku lugudo. Ngamuli banako bwe muti. Kamajite gali kusaidia mtamuswa akutwala buyinza. Kato muntu atwala buyinza akola bino wa manga. Alina kubanga amekomanda mukwano gwe. I know kwanga mu government yenyina ali infiltrated nga Museveni bwe yali. Te Museveni ku bisera bya Bobote bajejjo donga bakatumba bamala bali bakulazika nga bakonaga ne Museveni. Kati Bobi Wine a building a big gap between the government officials abandi mu yali na ye. Yamanyi ntokera mukozi nozuke okanga na kwato mafalo tunagenda ku court the government evako. Which is not true. Government okuvako inokuwa ne leakage zamani nga totally trusted. Nika kati na bakungu ba government abagalo kujja ko Museveni. Tabasura kujja ko Museveni buinza ko kwa sadikura. We need a trusted leaders like Mama Mbabazi, General Katumba Mbala, CDF Muhoozi, and Mugisha Muntu. You can trust Mugisha Muntu than Bobi Wine. But we are not going to be able to do it. But we are going to be ndongo. Abantu wanana boyogerako. Ekisinga okubadalinga abaana batugobeya n'abantu batugoberera bagamba nti bali ludda wa mukasera kano nga kiwamba abantu kikutte wansi ne waggulu. Bakite bavaayo ko ne bagamba ku. Kandi kakati ekiwamba abantu diru ya Bobi Wine Museveni. Bwe batugenda kuzanya plani zaabwe. Katuga muna Uganda alaba kakalamu lakwa kano katiti hizi. Bichano biya kondo za biya people power. Nani mumma ina nginzina zimba people power. Muna Uganda alaba Uganda biogele. Bobi Wine Museveni wali mkazanyo kwa biya abufuzi. Polisi wavu ubulijiruma ngegende wa Bobi Wine ngegama teka uwa nyenya. Mkwa Museveni yafuka mkopi kusendi. Pecha suya kujia kwa Museveni kato mtisatiza na Bobi Wine. Ata Bobi Wine ina pasi za kubile Museveni. Bobi Wine yaziza bachiinjiwa na bali bagalo kujja ku government ababwe ba doctor chiinji kati yena yete nateka olugongo nabalaganda asolo kujja ku Museveni bachiinji ne bagwa mu amanyi katabata ku bidda Museveni basi gojwandi wali abasajja abali serious abagalo kujja ku government abali serious bakufa badikula ya ina following abantu kujja ku bintu weta ka following kujja ku government weta ka send na connection kati pana abantu bagaza cyo kujja ku government anyway bana abantu kujja ku government atoweta ka bantu I know. Amajike gawamba kati basi amajike gabanga galina abantu chikumi gama lokuja ko Museveni tweta ga milioni waraba Egypt era dili yali muhamaje okay. Tunisia dili atenache abana Uganda tuli basiru tetumanyi na bei ya mafuta tuli na busungu omuntu aje ko government ye muntu omugezi fetuli bango bakufuga 13 ndi aka katogone ngenda ewakane neba kasinjiri 10 kumalo tuke waka ndo natuka mwezi olevu noto rabo bwine twachi kole Somalia twachi kole Libya twachi denga tamaiti baliba waraba atiba gagga Omwarabu wa majibe ya mafuta. Gwa majibu kare dizo la gula mekale la guze meka.
Naye mwenyinyi ngo osagula akaluka president Museveni walaba koko ku crowd yali egoberera side ya people power na bulishimu Bobi Wine wabanga JDR forms nagamba nti 54% ya zifu na mukalulu. Do you believe it? Nakati mna Uganda teleza kamera ekitufu kiri nti Bobi Wine wangu la Buganda ne Busoga atenga Buganda ne Busoga singobi organized kumala okufuga singa Bobi Wine si debe kalu singa yali liyo nga dalaga revolution nga takubira Museveni Pascali Chigwa kubanga population ya Buganda yoka ne population ya Busoga ekumala okufuga neka to yagira na dida dikula na muwa favor omusajja ali serious nga mugisha muntu na ajimumma kitega tebifara na bifuna saka nakunda moyo mbuzi because Bobi Wine akimanyi bulinti ya wangu la Buganda ne Busoga chali chimumala senga ali serious omwana mbakubanga nze ndi chali mustruggle ya moyo nga sidi mbakubanga mwapo omuntu candidate nga ategera katika chilo chogeranga badjo nandi kutaka box wali basi neka saba revolution neta andika atawo Museveni yandi genze amajiga antide kumanga tawo bantu bali bali no busungu bunji awonze mbaku sabaka box match india nandi bali nakoze da network azange Uganda nabo nandi twandika tu sabaka box sawo monana Uganda yona chitokota ni Museveni nagenda akaka lulu fulikani zitwandi zina bivwa mukulonda kumanga kalupapata katwala Museveni agenda na badjo magezi genze nabaganze na plan bijja ko Uganda mbambuliza bulunji nkogamba tonkanga kanga nange tonkanga mbakubanga nze nchali mu struggle na revolution nandi settings abana bange batano ku district tisawa 10 ne mugaza akawe atugenda kusamba bu box phone natugamenti batube katika manyina bivwa mukulonda film ya ntandi kidde ata bantu bantu egaseko because bantu bade no busungu neka kati aniko baje keni timbagano fayavi andi badene ta masimu gasigarako kati Bobi Wine is not a leader nange musinga zaika okwe kubya anti eno chitabuse siku chitabuse tutusas nandi setis abana bange batano nto mwana weguru olenge bwezuwa la saa 10 nemu mission kusamba ka box kokola kavuyo nandi fuye nkwate box mutubye ngati banabe banabe bala singatwa twa kale mutubye ngali laga putu revolution musabe na majina gatwe gata neka kati yote Bobi Wine debe kalu ngane sente za polling agent ya ziba Bobi Wine ina polling agent kala moja ati baba ya ziba ati mpuliliza sente ati Bobi Wine ye Bobi Wine mubi tuli baganda baba kati panyu weakness after gala sente twagala mufuzi leka banyankole batufuge na balugwa labajja kuje batufuge tuli wani tuli kana bole kani Bobi Wine baamuwa sente okufasilitate nga akalu ya zilia. Ba polling agent ba chairman nyazo nyo ibo nati ya bawa na chama sana. Aba abana bo katonda yabitonda bino muru yabitonda kujja kuzanyira abantu ku mutwe. Bobi Wine sente ze baamuwa abazungu yaziteeka wa. Nga nasanga omwana ejinja wano mwirwe ya wangudde na betalyo ka mubbe ngomwana akaba ajira zina mu 15. Buza bali yekwa kubulira. Kani omuntu akumira ka box ne dia form omusuzizenya kati mbojote lezo bwa mbaba na Uganda kakalamu njaka tukwesedo bi bonyogere ebintu bino sibyogeza bichayi wabula njogere ebintu bino nganjaga muna Uganda ofune mwecho kuiga ntita munafuna mununuzi mugira mugumira mu 7 ne bila abiri mukaga abafuge bwa bakwa CDF muhoza abakwate muhozi wa kwa katumba amara abafuge amama ambaba za afuge mugisha muntu afuge au bajonzi njenja kubankuze kwanzira yo kusoma zingendo bafuge bitu fabi sinze muganda agenda kusoka kufuga Uganda. Okay. Bobi Wine okubayo kulangira. Kalachi bwe bidyo kufuga. Uganda byogere kuoli anaje sinze kwatenga otulaba bani mbeba za subscribing ngani mbeba za kwatenga. Kalachi bwe ngali ra kufuga. Neyanza nyone yanze gona ko lwalero tuine chintu che tukute ku side endala. Nkubuza katunde bwechi. Tugene ko la. Lwachi bwe ngati ngenda kufuga ga mahoza mazo kufuga ani lwachi osisi. Sisobola na mara sibya sisi. Sawa zo ndimo kola international relationship kati ngenda Rwanda mwena muri kati gobati wagira Bobi Wine kufuga nga mwena muri badonga ani ayinzo twala ani kati ze ndi mudonga labide konsubiza mukuru wange Bobi Wine pa Bobi Wine ansinde emyaka musajja mukuru uri mulungi kati ze ndabye nsubize ntibo yagalo ba president yogera nnyo
Oina kuba kama ato ino kole mikwano system yonna. Ngoma nyotia. Taina gwaina. Buri kasera gamba tandi kavutandis. Tandi kavutandis. Akadi zinaba gamba tuwali plan B. Yabadeo? Tandi kavutandis. Akadam kakujukiza. Yewa gamba anti. Kakujukiza muka tono kujiriza. Chigwa bi ya biri mugumu. We are removing a dictator. Chigwa kuminanya. Tagenda kumarako mwezi. Mwado mwezi gumu. Musa, umwaka. Bullet obaloti. Ebigambo slogan ye bobwe na abantu bafuna kusogana kubanga yasanga abantu abako abata inapu cha kola ne bamugobera bana abantu bagobera bobwe tibagobera tibagira bobwe bawagira change abantu bagala change bitufu nete bayina Moses abatola mu sense ubize mu fere bobwe ine mu fere kakati kakala mugwe vayeri ngo ina idea yo ngo serious abantu bataka kwegata bantu banje abavude ne era lwachi balonda muyi bakatuma balonda mu ya because yajja avuma mu 7 abantu bako wa mu 7 yono yajja avuma mu 7 no balala baze bachongera twali avuma mu 7 byadalanga Bobby Wine Bobby Wine bali ne mu 7 mudiruza ya mugage ndo mvume mu 7 ayino boko byata ku bafuga byo mimba gamba bye bitufu. Anyway, kana useka chiga kana mazima. Waliwo rusi olumulo nkwata speed no. Nkubwira muzi because I know. Gwe bobi wa ine musebe bali mudiru kufuga. Elias Mkwago yavude na gamba bobi wa ine alike chibina. Achirekere omuntu. Andi kakati bobango yagala struggle kakala. Chibaita struggle teba ya NUP. Struggle ba iyo owe ni RM. Struggle ba Jones atayina chibina. Struggle ba FDC. Tosola gamba anti ndikulembe de struggle ngoli mu chibina cha byabufuzi. Yagala ombule omuntu kye ya wangu de struggle yonanga ine pata ja kolembe. Nga ili asi ya gamba wanu. Kalo wawe wada gamba lukwa bobi wa ine. Asoka zeyo wapunga besi jibu ya kola. Basi ya boyaya leta woko to waka poliza basi ya gendo kola woko to waka kasi president wa FDC njaka laba anto babudu wacha niyo kulikaba geza kategera buloga madengeza kustitudi kwe karakasi kwa ina kuba mchibina chabi ya mfuzi to ya genda kwe karakasi mwoya gala laba anto mwona tali wa FDC ya genda kuja kwe gata kwe karakasi kwa NUP tali wa DP ya genda kwe gata kwe karakasi kwa NUP tali wa NLM ya genda kwe gata waga anto genze kustitudi abantu mwono wabeta gana abeni ya reo. Bobo kwa kuchia badate geza. Okay. Rakwanti bika webi umba tutu bika dama ngabo bimanya bidando. Kana bidando. Kufana tebidi funda. Nisensasi de Uganda. Rakwa badeli bako mba boxi za abu. Mbote baina nina kwe kuruma kakadamu. Watu wafu de chunu dure. Rote li baga kumi bili za abu. Ati kadamu tajabe mbili mbili. Yo mbili mgogo mutwe. Ngeri jivata funa sexy. Aba wala boba abu. Baba tuga. Katipuba ina kubali desperate. Bali stua. Bali depressed. Kanyuwasanga yuwavuma. Okay. Nola baisaja chiri weru. Mugada kusitwete mugale wama. Chiri agama tama chiri nge mbizi. Mugada kusitwete mugale wama duka. Kumanyoko kumanyi business wazuma. Nzoto nsanze kumulimu guangu. Kati nganzida maduka kakangangangala. Nganzida kukadama wetaki. Mugada mugale wama. Tule taga vumi. Chiri yeri. Chinachifana nge mfudu. Tachiswa nakunda Uganda. Mugada mugale wama duka. Bajo. Kwa gamba. Na yuga tumanyino. Mwana wachiba na Uganda baba kubia yigino. Bwana wangie bintu wabi kule mbide struggle bi umba tutu. Nye chinzo kwa anga bali na kubanga tiyala ngide mdako ntibweru uchi. Kati nda jira kata chino nchidamu. Nchidamu nda jira aga kata namugunu. Nze mukasa alifunzi. Na migira mbanya ganga gechika. Chiri muna Uganda agenda kuli nyakurugudo. Kakara mundi wano. Nja chiku jukiza miaka kumi ya. Bana Uganda basu kwa halima manji struggle ya abu. Hey. Neba agenzo kuranga struggle egaga waza family ya center. Mkankwe kizampo. Mwakafamu koti. Koti. Tori nze koti kusala musango. Ata chandi bade chikola luri singaba genzi ni mamubba. Mumusango. Nye wabuzinu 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 mwurugwe. Kasa bobu wenye ingi na business mentality. Yakola business. Kwa nge chitufu ya tole wabuzinu mkote kata ina bujulizi. Kukampi ya ina bujuli ngeje. Mpuliza. Kwa wabudde kutuwa alayo bujulizi. Ata ya wabuja wa mpuliza. Bobu wenye mugezi. Mpuliza. Bobu wenye. Bobu wenye. Chitufu ya wangula. Yes. Na eche amu wangu. Zabanu wali bala gamu 7 message. Ntoko zeko vitu ya faith. Tamaro na tibabaro na kula gamu 7. Tuko ito inabiyo tukole. Mpuliza mpulungi. Mpuliza choku. Mpuliza choku. Mpuliza kakati echo kubiri Bobi Wine yagenda mukote kata ina bujulizi ya kisoka echo kusatu Bobi Wine yaingira mu business tosula kwanga wakatusa amadive yiko ya chitufu sendeze milioni 3.5 kwana yaronda di mainge kisinge bila kwa ye amuna ye musajja wata ina amanyi ebya moto kati bile kuba sente ya mayi sendeza chitufu moto kati suka milioni 3.5 kakati tosula kweta amadive yiko lero encha noja yo musango bana Uganda bakwe gatako ngate bana Uganda bali bali ndagende mukote banyige. Eno msajja Museveni agenda bafuga ateka ne bila bila mukaganza singa kuagira Museveni ne chinuma agenda kuja bila bila mukagenda atufuge kwa msajja atufugi saka temukisa tusura kweta amadive iko enchano jayo musango muovu aleka wakakola birthday tofute ku birthday ganze busabara kwa ali mu struggle Uganda ambitigaza Bobi Wine ye chief market ya government ye ni RM mu government emukiza na ingize moto kaze government ni mwemi nembe mingi ogenda ne busabara nokola byo yagala
government yekuleka nokula nti jivigeza nti Bobi Wine marketing ze government ya Museveni kuba international donors nti tali oppressed tebamunyigiriza ali mu luxury life kuzungu rutofu tugeza ako kakati omuntu ayagala okuyamba omuntu ayagala okuyamba wambe government nga tugambe muzungu arabantu lidebe kalu oshagala burundi tasula kwata sente zo sente zaizo ziko nozugula mwenyanyi munyonyi yako olio abakuwa sente boba bagala sente oziwaba nako bakole revolution nego atoni muzika kala mungu. Anyway, njaka Dr. Besigye aine moto kemo imirembe ne taina sente zikula moto kandala. Besigye mbuliriza anti aine moto kemo yajitekako na akatimba kubala ganti jine moto kaje mwanda bana yo jimina era jendifana yo. Chiba ito mtu libareta. Nati ene. Tosu wa kubali libareta. Love very beyond. Love yawa. Msaji ya badai Uganda bivamu sene lechini. Mbeba ni kusonda. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.